Owobusobozi Bisaka najara ngo ibikorwa byamarogo bikaba biretire changa cha bunyoro kuremwa kutunguka okusyo Bisaka yatandikira kwegesa obumwe rukundo hamwe no korana mani umuntu w'ikinana nagura w'itambiro abantu ewafeyo waliwa umukeni mungi wa masitani bunyoro era mwawuliranga nga bagamba ebunyoro eyo wabirayo amasitani abantu basezi abantu bazigwa kitufu omulimu era we yagutandikira bunyoro kapiyeri era abantu ne baleta amasitani ne baleta ku itambiro lye nayokya ebintu ebyo nga baleta ensawo omwezi gumu nga baleta ensawo nga kikumi abantu ebintu bibatamye ne bajja ne beteekateeka enamba biri mu ssatu ne bawona endwadde zaabwe Amukoro nugo gumwe Owobusobozi Bisaka atahizemo abahereza abasigana nana bana kandi yagaruka yajwe kabandi 295 abaraje kugumana bajanjaze kigambo cya mukama Owobusobozi Bisaka asimire President Museveni abo kutaho businge oburuko basaba abantu bakore ntunguka kandi yashaba bikiriza bona okweyongera kumuhagira ngo agumaye rwebembera Uganda umukama nebazanyo wekitibwa President Yoweri Kaguta Museveni kubanga yalete ndende nsi ya Uganda n'enkulakulana naye waliwo omulimu gwe yakola nnyo ogw'amaanyi Omulimu ogwo kwe kukkiriza omukama Ruhanga Owobusobozi Bisaka asomesa obumu ayigiriza obumu atuwonye endwadde zaffe zonna ez'omwoyo wamu n'ez'omubiri omulimu opulezidenti gwe yakola ogwo gwali gw'amaanyi nnyo kandi we omukwenda kushemererwa ari kutwara obukwenda bwa Kampala agizire ngo kwija ko Owobusobozi Bisaka nikimanyise cyangwa cya bugisu nikiza kuterera kandi abantu bamanye ngo nibatura na Ruhanga kucyara kwa mukama Owobusobozi Bisaka yaze mu kitundu kino okusomesa obumu ekigambo ky'omu abantu bona okwawukana kugwirawo ddala nsi yonna ate era abantu b'ekitundu kino basanyukidde nnyo okukyala kw'omukama waffe Owobusobozi Bisaka olwaleero nga bwe babagambye azze okusomesa ekigambo ky'obumu abantu baagalane ate okwawukana kugwirewo ddala mu nsi yonna kye kyamuleeta mu nsi n'olwekyo olwaleero nze ng'omukubiriza wa puroguraamu ez'omukama Katonda Owobusobozi kusingira ddala ku mukolo ng'olwaleero omukama Katonda Owobusobozi amaze okuva mu kikaali wasuze ayingidde biyambye abantu okusooka kulwa enkulaakulana ekyokubiri kujjako bino ebyokwetaagana madaza kulwana everydipo akiringa ichala nga beta nga domestic violence eri waguru abanywa omwenge batabuka ebintu ebitokooza obwongo oba amarogo nga mangi nnyo beeroga abeekyawa ate ne bavamu mob justice nemada zinazeyongera ne mu families nga mulimu okutagana nga basinzira ku byamarogo oba byomukyawagana kati bwe yayingiramu nga yigiriza abantu basinzira ewaffe kyenjojo neetooro n'ebunyoro ati yasooka onaatirezaawo nga bada nezikendeera ebyomarogo nibikendeera ibyo kwecyawa nibikendera Owobusobozi Bisaka ecyakoze rabiro mu matauna gatara gamwe na gamwe nkajinja mbare hamwe niganga obwarukora musya wabantu bi gashakwa Thomas Tumwebaze abwa TV West